abakulu nga bundi bubi ensi yamwe gye mba mutunuulira mulabe wano bandeese n'amanankani gannuma tobera kuno Pero el niño,
Kasi ibingi asuze mu kamera cyane. Njagala tufune ekifaananyi ekya ettaka eryo oba oliyimirira wali eri ku kiri ekigundi n'olifuna bulungi. Agambe tajja kwogera naawe naye kaakati oyimirizibbwa okukola emirimu mu kiseera kino. Kaakati ogenda kujja mu woofiisi nategeezezadde ebyange ndabanga akawambulamu kabira si kabira ayinza obukaddenga omanyi kabirawo omukulu ayogera kijja kuddamu bisinawo kwebyo. Assalamu alaikum Haji. Abakulu bano information yonna bagirina. Bamaseeka. lwabakola mbadde ntwala ebyo Kalitunsi. Oba wonna basaayawaawo. So ndowooza kyekituufu nti meya kasooka atuuke afune directive Nebumula mutya. Amatoba gatuta. Awulidde wanamukawa. watutte Ate awo ne mukabirira si Museveni matufudde. Naye ng'ate mumugasubi. nandi katolaba profesa Wangi. nsinga kuba kubaguzi Abaguzi. abagula ebifo bingi wakati kiringa kiri kyogaye nti okujjuza ettaka lino lyonna lwaki mbasigula ki kifo kirala namuno mu ebiri ebifo ngaosobola okukola ki sobola okuba nti abantu walaba omulimu ayagala nnyo okugula kumpi n'ekkubo kolansi ayinza obutafa wafaanana watya walina effekiti Nayiwawo zino mbeera zonna. obutonde Waayirawo zino zonna ssente. Bannange oba bagenda kufunawo. abachina bafuna sente Bangambye dda kuba China naye ayogera Luganda. ayinza okuba investor bayunivesita abaganda bangi Naye ate n'omuyita mu China. ayinza okuba nga Naye muleke mbabulire. Twetta ffekka. Lowooza Katonda lwaki yateekawo ekitooga awo. Lwaki Katonda yateekawo ekitoogo awo. Katonda yaterawo ekitoogo. ku nkola y'ensi bwe yagiteekateeka nga kirina okubaawo era ne kiba n'emigaso gyakyo Naye kakati ekijjawo emigaso oba togyonoonya. Ate wanayitawo emyaka 10 nga gwe wennyini gwokaaba nakola ensobi eno ensobi ngikole ntyo gijjawo nga tokyasobola ko ettaka lyonna lyonna bw'oliyiwa wansi awo yagala toyagala oba tokyasobola kulijjayo kati ensi oba ogyonoonye ate bw'ogyonoona wakati wantoyiye amazzi galiveeno galagenda gaguli wansi ogaveeri negagenda negatuuka ku fulo yaago gadda gati gaddawa agamba ag'ekitogo amazzi gadda bwe gati gasalirako wano oluguudo olwabika mu kaseera mumanyi kagina weyayodda ali baliwawo ettaka wakagina
naye kakati buli kaseera tuba tukaba alugadde naye ani alugadde ani aleese naye waliwo yasooka profesa okulwanira abantu waliwo yasooka okulwanyisaawo nga agaana bye bakola nti naye abantu ne bagaana yali MP olugalo ne luba lungi nga bayiwa ettaka ere bazimba gonezi naye gatolaba era kireeta okubomoka puresha y'amazzi naye kati kyavaamu tekiraba kyavaamu kirungi buli myaka n'etaano waddamu ne babomoka awo amazzi wajja kuddawo okubona Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. sebo gyendi obulamu bugamu butya mujebala emirimu kale mukulu sayinza okuzaala obulamu bugamu ndi wano ensenyiga naye kakati yakyuka migo myereere kozi gwe kyamaani abantu kyalina sente ono mulaba nembisonandi akatonda wange ebintu binemeredde senga osobola okuleeta wano kuba abantu bebonoonye ensi yo gyewatonda nsaba era bwenaddayo nja kusaba Bikira Maria mugaye nti tukaire tuyambe naye Katonda yatonda ensozi n'atonda n'ebiwonvu naye entozi zino bijja kuvangako amazzi ebiwonvu bino biteekemu emigga ate bwe naateekamu emigga abantu bange bajja kufiiramu okubanga mu mugga bwe bityo kansimbemu ebigundi ebigo amazzi gano galeme kudduka sipiidi ate bantu baleme batta n'ekirala bitoogo bijja kubayamba okusengejja amazzi kati abanaatuuka eyo wansi gyegagenda banywe nga amazzi gakozeeki gategeke simanyi bannaye Katonda ono yalina amagezi ono ebyo bibawadde mwe muba mubirabirira obwobulamu bwo ate ffe netutandika okubirabira twettema tutandika ekyo kigundi ekyo kyekikko ekyo si Katonda yakiteekawo amazzi amagenda gatuuka ne kuleka Victoria myaka ne myaka naye kakati ono ayagala kudira ttaka lye naliteeke wansi asibe amazzi wegayita ate amazzi wegayita Katonda yagamba nti era wegayita era nga bwe kyeyamye ndala gavumenti kiggadde ate kigadde nsekaseka naye nsolo kiggala nkalubye naye saagala nyo okaluba okwana ewaffe ewaffe balinzi nkalubira ntya obusiro buno n'olwokuba njagala wano osigale nga amazzi gagenda ate muleke mbabulire amazzi agaba wano akati wona ogasiba abali eno bajja kufa amataba bona balina obuyumbayumba akati ng'enyumba zino eziriko wano mu kikoko amazzi gajja kubimba obuyumba bwabwe bagajjewo ng'ono ye akoze bino yafana dda galiirwa ate n'obusimbi bwanakola wano tagenda nabwo kati obwana n'obuzuku
mutandise okumukolera pulaani so njagala tukolewa mbuulire olukusa ettaka ne bwe liba lirye etteeka lya Uganda ligamba ettaka lyo bwe libaako olutobazi byokolera mu lutobazi birina okuba nga bisenge tebijja kwonoona lutobazi era olutobazi luno newankubadde ogamba nti ttaka lyo lutobazi lwa bannayuganda bonna ate akwata okuyamba bannayuganda yonna ne gavumenti kakati kyekindeese wano gye babadde bayiwaanita omuli wentuukira wano tubadde omaze edda oyita mwonna gye babadde bayiwetaka ne DPC amanyi ne ositu n'obusirikale bwomubuli wano bonna bumanyi bwebamugwe nti okimanya ekisayo kisobola okujja enkya mu buleewo olwaliro bandi badde bayiwa naye bategedde nti ekisayo kisobola okuyitayo mu buleewo amazima gegugimba buli sikikola kuba modolo ziri ate nalina ssente kubandikamba buli tasobola kubanga yakayiwawo tipa ta bwaba yakayiwawo aweza ne tipa ebisatu oba bitamu ate ndowooza alina n'ekirala kino ekigenda kifukula bakita kigureda bakitani ebyo bitingatinga byabazungu ekirikeza alina ssente ati omuntu ono mwandimuwadde amagezi nago kyama awaakye eri wansi alebalinde eno waggulu eri aveeyo agireyo ddala alebulyo byakola bano naye eri mbadde sobola kugendayo kutuukayo kuba bano banzija naku buliriri ensonga eyo okananyana kondolobo batulesakomba nnyo bwenna nsangawo greda nerole bwenna zisangawo nzezikwata muzitwala nabazivuga naye banakuka nibagenda wanzisiga baba greda zazisoma kumazzi zijja mutwalira neziva mumwaka nesente naye buli bataka baako namuwala buulira nga kyenkola kibi mumbuulire togamba kyenjogera nanga bibi namwe mumbuulire babaggalawo babakubamu muteekamu buteesa ate nga walabagalamu bukazi namwe mukiraba nziwabagala nsimbi naye ekyo siki kituufu kikyamu mukama waffe ajja kwongera batukirala naye nze mbadde nsaba waliwo awo obuti bwe babadde bangusizza wammanga bangi waliwo obuti wammanga bwe babadde bangusizza omuti bubadde butonedde elkame nkubulire fasi obusagala kalituusi ngaoli omwana omuto mwali mu kalituusi olunaku yalo nga kibira miti minene nnyo ya myaka nga 2 egyasooka okyali kibira haji imamwa gwema
walingawo emiti Katonda gye yatutondera okubeera wano gituyambe okufuna empewo ennungi era obusiru bwaffe abantu ne tugenda nga tugitemawo gyonna ne tugitta ne tuleeta ogwo nti eucalyptus taleeta okisigeri neneetaaga nze okubeera omulamu bwoba oyagala enna muteme newoba tomusasudde fact ffe bwe tujjamu tetukyasala muti gwonna gubadde wansi kubanga talina kyayamba Uganda, talina kyayamba Buganda. Mu Buganda muno mwalimu emiti naawe awo waliwo ekibira kyali kibira kyonna nga mulimu omuti gwa kika kimu byali bingi nnyo nga temulimu n'emiti gye nsobola okutemako ebikoola ne mbikamuna nenywa nembeera bulungi byalina mingi nnyo era wabulamu eddagala naye mwesiba kwa sipulini panado biki ebyammwe ebiva mu miti nemubiyita babiyita baki byabalogo oba byabaki naye nga eddagala litunywa lye bayita panado oba kapusu gye muli eno gye muteeka mu kamwa kuba nasoma ebyo do wazijje mu mbuuzi oba mu kasooli kakati kungulu ne bateekako kapusu kaliko oluusi kala ya mmyufu nanzirugavu nemugenda ne mugula ne muli bo ne bafunaki fe emiti egyaffe njibalaki egivaamu eddagala tutema amanda nemagana musimbe kalituusi kati kalituusi oyo alina eddagala lyavaamu bikoola kweyo n'omuti guli gwa kalituusi wali osobola okutema n'ogubajjulamu n'oteekaawo n'okuma omuliro kuba covid akawuka ako katya nnyo ebbugumu naye nga temwalimu ddagala ali pulipesa nyina kyemfunye ekifo ng'ekyo biki bye neetaaga okukoleramu kakati nenyina okukolera mu kifo ekyo ofunye ekifo ng'ekyo osobola okusimbamu ebintu ng'ekiringa ejjuniyo kubeera nakyo kisengejja amazzi ejjuni olimanyi bwayiise emanyi lwaki bamutuuma bwayiise kubanga awo bwayiise walingawo olutobazi kati mu 1930 abazungu batandise otutereereza emyala ngondi musimbe kuba bona ojja bbirya naate amazzi gaffe gajja kuba gakolaki gabugabuta kati ate bano abazimbamu osanga waliwo entobazi naye nga bazimbamu ne bagamba alina olukusa okuva mu nnema kakati yazimba mu lutobazi okusooka musirungu babune bonaotekamu amayinja ag'enkanawa amazzi gajja kulwana gajje kululu tolaba ono hamu bwe gamumalirawo ennyumba ye ebbeeyi ennyonnyonnyo bagiyitanga linnya ki nga zino ennyumba z'abagagga ennyo teyaggwawo teyavaayo ekidongo kyaffe okutuuka eno wansi bagane nti saidi eyo wa mukyala wa mwami naye kitotwabazi yawuleko agenda kulimirawo bulimu yafunde emuwaguli naye n'okulimirira mu kitoogo yakimanyi n'okulimira mu kitoogo tekikkirizibwa Profesa walisimba muogo mu naye bateekamu ebikajjo ne bateekamu ki ebyo ne byonoona olutobazi babbi agenda natuuka wali wano obusajja bubeera ku desike aba wano bempigi taddala obubi tatuuka nawo taleeta namupunta nga akebera eri ku sikiriini ng'agira nakuwa nti ekyapa kiikyo ng'omusasula sente kubanga yona ettaka lye lyerikoma wali ku kitoko lyeyasaayo erikoma
ekyapa kyakiyina era kyeki neno nekyapa naye nga kiva eri era mulandi naye ne bwaba alina ekyapa talina ekyasobola okukolera awo taddamu kulimirawo kamere konna okugamba nakugamba waliwo ebintu newabawo waliwo byoteekeddwa okukolerawo ng'okulima ebyennyanja naye tusobola kugenda n'oyiwayo ttaka so sikolerawo bimenyerwa amateeka nti wo sikulimirawo kasooli bannanyina ekifo tumutegedde ku ssaawa eno ali Masaka naye tumutegedde waliwo ajja omugoberera ajja atubuulire abadde baŋŋamba nti Bachina badde bambuzaabuza omuntu alina wano munnayuganda wawu naye mulimu mwagala kunnemesa muba byemukola byonoonera ddala ensi yaffe. Nsaba Katonda atukolere ku busungu butono abali mu migga egyo atonyese enkuba oba ennaku 10 bategeere kiki mbategeeza nti muve mu ntobazi. Nze mpulira ennaku nti abantu ate abagagga byosinga okukola bino kuba kakati olabye ono wano ayiyeewo kumpi emaali eri wano mpitirivu ey'ettaka lwaki tagenda ekyankwazi n'agula oba lwaki tagenda egomba n'agula eyo ekyaliyo ettaka ekyaliyo buli kintu kyonna n'atulekera ensi Katonda gyatutondera obulungi. Lwaki abantu tetuwulira? Lwaki abantu tetwesiga Katonda nti yatukolera ekintu kino kutubeezaawo nga tuli balamu? Awo wansi awo walingawo nze mbabuulira ekibira. Nolowooza Katonda yali musiru okusimbawo ekibira? Teyali musiru, yali ayituyamba ekibira ekyo kiveemu omukka ffe gwe twagala okussa tubeere bulungi. Wano temwalanga mu covid nga buli omu agula sirinda ya oxygen agenda naye eka kuba mwali mumazeewo emiti egituwa oxygen. Naye abantu tebategeera, abantu bannange kakati nga bwenze wano mwandibadde mwe mwasooka nonadde okuba omusajja ono aliwaana ettaka mumugaa nti kyakola si kituufu. Nze nnwanirira Uganda, nnwanirira bannayuganda okulaba nti basigala mu bulamu. Kino kyendabye wano bannange, Katonda ajja otuyamba oba enkuba etonye bino ebitaka byonna. Erinnya eryange nze Musoke Godfrey chairman w'ekifo kino eno Suwano. Asi ekibuzo kyombuuzizza ekyokukola endagaano nze sigirabako endagaano yawano sigirabangako era naabuuzako nze ekigenda mu maaso endagaano twagikolera mu balooya bide bigenda mu maaso ndababirabe naye nga bajja ne banneeyanjulira kitwabuze ku muzikiti naye ze babuuzako nze nnema nti tutawaanye oba tebatawaanye nakati ettaka lyaffe lya bwannannyini omuntu wabula asuubula ettaka aba nti ye muvumu n'akugamba ebikola ki bikamulikenze bimugenda mu maaso n'ababirabe siiraako omukono gwaye ku ndagaano yadde n'emu naye guno gwe mundi ogwokusatu nga nzijjako waneeno bukyawatanga kusinda kifo kino najjawo nga bakinnanguza bakitutuguzeewo naye nzijjawo ku nsonga z'oluzi lwaffe kati guno gwe mumpisa okujja waneeno. Ku Profesa byagambye omuwa amagezi kyono yayiye ettaka yamuwa amagezi byonna Profesa byaŋŋambye binakimutuusaako nti kifo kiyimiriziddwa wansi ekusendayo ttaka tatakanya banaagula okwasinga nakola empaka atagenda bazifunaana agenda bakwata kati okwewala ebyo tulina okugondera amateeka kuba tekisoose wano eno
kiri wonna mu ggwanga lwokiraba nga profesa ayimiriza ensonga ezo kakati amagezi gembawa kwatagana n'ebitugambiddwa bagambiddwa bakozese eno paati eya waggulu eri wansi bakole ki balekeyo okwewala okusuka omugo okw'amaanyi okunyala batuusa ne mu makomera kuba azze mu mutima mulungi n'agamba azze kubalabula tebaddeyo kwa kintu kyonna naye nsobola okukozesa amaanyi ate agasingako singa baba tebakoze eki tebawulizza magezi gembawadde kati kyamaanyi tose wana eno tewali walala mu zooni yange tewali walala eno zooni mugitabata zooni ya Busembe naye gwe muluka English Luganda bafutafute mu Luganda kange tereku okay amanya gange bampita Emmanuel Biara nkolanga senior wetlands officer okuva Ministry of Water and Environment Luzira. Tuze wano leero Emaya kubanga twawulidde omulanga nga bagamba bali kuyuwa bakiliarinze olutobazi tebagenda kuluywa mu ettaka era twakubye wana masimu jo ne tugamba na environmental policy ya wane taking action naye abantu abo tubasanze leero nga tebaliwo tebali kukola naye kikola kibeera ekikyamu kyonoona etteeka lye bayita National Environment Act ya 2019 section 25 section 55 so mbadde nsaba tuleke okwonoona obutonde bwaffe tuleke kwonoona entobazi kubanga ziyamba ffenna waliyo ekipya ekize kyemutera okuwulira bakiyita climate change ejja mu ngeri bwe ziti enkyukakyuka mu butonde mu mbeera ya budde ejja mu bintu nga bino bye tulikola okwonoona entobazi okwonoona ebibira n'ebirala mbadde nkuba omulanga awali abantu bonna tugoberere directive ya President Yoweri Kaguta Museveni ng'agamba tuleke okwonoona entobazi tayagala ntino sintino tayagaliza abantu okukozesa zino entobazi naye bw'obanga oyagala okukozesa olutobazi toyiwamu ettaka genda kunema bajja kuwa emitendera gy'olina okuyitamu okukozesa olutobazi webanga olina ekyapa ekiri wansi wa 1995 constitution ebimu byolina okukoleramu mulimu ng'okulundiramu byennyanja oba okugyamu crafts okugenda nankana ebitoogo n'ogenda n'okolamu crafts n'ebirala kati waliyo guidelines oba ecotourism sites zosobola kuteekawo n'okozesawo kati mbadde nkuba omulanga bannange abali eyo bonna abawuliriza oba abali kulaba tuleke okwonoona entobazi zaffe kubanga bw'oyonoona ogenda okubiwa fayini n'okusibwa bakusibe. Ekigambo ky'entobazi kino kyemuliko obudde teri akinyumirwa naye oba bwava obulesa obuzibu nti omuntu bw'afuna obutobazi ng'olwo najja ateekamu akayumba kati ajja kubeeramu ate nga tajja kukolayo tajja kubeeramu naye nga ensonga eriwo obudde buno simbi okiriyalinga ebintu ebifaanana bwe bityo naye naffe tetubitwala nti bikolaki tubiraba nti birungi okulaba nti banze nali wano nendabanga basaayi wansi eri ekitoogo naye nenewuunya nempulya nti eyagula ettaka lino n'ekitoogo yakigula nembuguza ekitoogo alina akigabira mu ekyalo nti babigabiramu ebyalo kati awo kisibu kyakutegeera mu nsonga eyo nga bwekolaki nga bweri naye nga katonda tusaasire kibeere kikome wano wekiri obulamu naffe mutambule nga tulina omuzikiriyalineri wansi wekitiibwa nga wagana profesa tebayongerayo ttaka bakikirerengere awo kitambulire awo bwekityo kati mumuziki temwinako nanyini ettaka lino nga weyeyo ettaka yatuwa ekkubo era abadde agala kukola kkubo eryo okuva waggulu wali etutuusa wano nga amaze okutereza ettaka lino olaba omutuulayo ettaka nga lino nga watusiwawo tolina buvunanyizibwa muba lwaki oyiwawo ettaka fe abadde agala tukoleraku nga wakoze oluzzi luli wansi waliwo oluzzi luli awo wansi awo
yazzemu oddokola lupya oterere bulungi galubazi ngairwabadde adde waayiweyo ettaka lye oluzi lukoleki addewo okuba chairman yajja namugamba oluzi lwabatuze lukoleki oluzzeewo era yalukoze ekyo tekitukinga ekuba yakolaki ekuba yalituwaawo yagenda dizaawo bulungi nnyo n'oluzi lwabatuze alukole kale ensonga ezo zitozikaleki amanyi anzeeyo omulangira junjisi balirekedde awo naye lwakuba nti mulimu abaana n'ebyana abamu babakkiriza abamu ne babaleka akati kino bwe kiba kituuseewo kituwe ekyokulabirako n'abantu abalala nabo babakoleki babakomeko baleme kukomako kuwono yekka yekka bibyo ebyange sigadde mpitibwa Lwamajo Bosco wano baana bebabaganye okukolerawo ate nga tulaba Starbex eri saidi z'Namuŋŋooni Nansana baba bakkiriza okukolerawo n'amagye ne gabeerawo naye tebandikome ku bano n'abalala bandibagize eki naye babano abatalina ssebo babakwata ate bali abalina amaanyi tebagira ki kyandibadde nga kiri jeno kirekubamu baana nabyana amaanyi bampita Zannuuni nkugwa nambeera maya embeera eriwo omukulu atunnyonnyodde ensonga zayogera ntuufu era naffe ng'abatuuze oba oziraba n'oluusi oba tolina buyinza okola ku ki ogamba muntu nti tokola kino tokola kino naye okunnyonnyola kw'omukulu kwannyonnyodde naffe tukuyinaako ki nsonga yonna tugenda nako maaso era tujja kulaba abakola bye bakola byebyo mpozi era kyetujja okusaba tebaba bamaliriza nga batuuse ku nzigiririganya n'abakulu naffe ab'ekyalo tumanye nti bebakola bituufu oba babikola mu bukyalo tusuubira lipooti naffe okutuwa lipooti ng'abatuuze ku kyalo erinnya nze Kamoga. So this one you can also put it in by the policing system that they have been aware something is going on here to dump the soil. So I have informed the high authority to inform the OC of Maya and the DPC who is stationed in Sanji. They will be responsible to make sure that this man does not dump any more soil. And they must have here some policemen coming to oversee this. This is terrible. So I wanted that information to be known by all the Ugandans. I want to thank you, Mama. But Najinich tumutegedde kusaawa eno ali Masaka naye tumutegedde waliwo ajja omugoberera ajja atubuulire abadde baŋŋamba nti Bachina badde bambuzaabuza omuntu alina wano Munnayuganda wawu naye mulimu mwagala kunnemesa nga bye mukola byonoonera ddala ensi yaffe. Nsaba Katonda atukolere ku busungu butono abali mu migga egyo atonyese enkuba oba ennaku 10 bategeere kiki mbategeeza nti muve mu ntobazi. Nze mpulira ennaku nti abantu ate abagagga byosinga okukola bino kuba kakati olabye ono
wano ayiyeewo kumpi emaali eri wano mpitirivu ey'ettaka lwaki tagenda ekyankwazi n'agula oba lwaki tagenda egomba n'agula eyo ekyaliyo ettaka ekyaliyo buli kintu kyonna n'atulekera ensi katonda gyatutondera obulungi. Lwaki abantu tetuwulira? Lwaki abantu tetwesiga katonda gyeyatukolera ekintu kino kutubeezaawo nga tuli balamu? Awo wansi awo walingawo nze mbabuulira ekibira. Nolowooza katonda yali musiru okusimbawo ekibira? Teyali musiru, yali ayituyamba ekibira ekyo kiveemu omukka ffe gwe twagala okussa tubeere bulungi. Wano temwalanga mu covid nga buli omu agula sirinda ya oxygen agenda naye eka, kuba mwali mumazeewo emiti egituwa oxygen. Naye abantu tebategeera, abantu bannange kakati nga bwenze wano mwandibadde mwe mwasooka nonadde okuba omusajja ono aliwaana ettaka mumugaa nti kyakola si kituufu. Nze nwanirira Uganda, nwanirira bannayuganda okulaba nti basigala mu bulamu. Kino kyendabye wano bannange, katonda yajja otuyamba. Oba enkuba etonye bino ebitaka byonna. Erinnya eryange nze Mushoke Godfrey chairman w'ekifo kino eno Suwano. Kasibe ekibuuzo kyombuuzizza ekyokukola endagaano, nze sigirabako endagaano yawano sigirabangako. Era naabuuzako nze ki ekigenda mu maaso endagaano twagikolera mu balooya. Kasibire bigenda mu maaso ndaba birabe. Naye nga bajja ne banneeyanjulira twabuze ku muzikiti naye ze babuuzako nze nnema ati tutawaanye oba tebatawaanye. Nakati ettaka lyaffe lya bwannannyini. Omuntu bwagula asuubula ettaka aba nti ye muvumu n'akugamba okola ki likamulike nze bigenda mu maaso ndaba birabe. Siiraako omukono gwaye ku ndagaano awo yadde n'emu. Naye guno ku mulundi ogwokusatu nga nzijjako waneeno bujja batandika kusinda kifo kinene. Najjawo nga bakinnanguza bakitutuguzeewo naye nzijjawo ku nsonga z'oluzi lwaffe kati guno gwemumpisa okujja waneeno. Ku Profesa byagambye omuwa amagezi kyono yayiye ettaka yanendamu amagezi byonna Profesa byaŋŋambye era kumutuusaako nti kifo kiyimiriziddwa wansi ekusendayo ttaka tatakanya banaagula okwasinga nakola empaka atagenda bazivunaana agenda bakwata. Kati okwewala ebyo tulina okugondera amateeka kuba tekisoose waneeno kiri wonna mu ggwanga ebyokiraba nga Profesa ayimiriza ensonga ezo. Kakati amagezi gembawa kwatagana n'ebitugambiddwa bagambiddwa bakozese eno paati eya waggulu eri wansi bakole ki balekeyo okwewala okusika omugo okw'amaanyi okugenda batuusa ne mu makomera. Kuba zze mumutima mulungi nagamba nze kubalabula tebaddeyo kwa kintu kyonna naye nsobola okukozesa amaanyi ate agasingako singa baba tebakoze eki tebawulizza magezi gembawadde. Kati kyamanyi